Olwaleero ekyensa nsiza nti bulijjo nfuna aba meggana n'abaana naye nga balenzi. Nga balenzi meggana n'ennume ssennyonjo buli muntu yenna naye kakati olwaleero ate kakati oyina kumeggana na mwana wa muwala. Era nga etteeka bwe mulimanyi nti nabaga nti nno message omwana gy'ayimba yesinga okuntwala okumwoyo kubanga message ya fresh kid yatandika nayo nga message teri myaka gye kubanga omuntu ayinza okukola omwoleso n'akozesa abaana besobola okuteekawo omwoleso naye bw'osanga abaana boolesa science nga boolesa zikondomu ngeri gy'ozikozesaamu nakikati ekyokukolesa kirungi naye message gye bawa public teba myaka gyabwe naye ng'ate bwogera n'ogisanga mu factories gye bazikolera ate message beekwatagana naki nago n'olwekyo yali ayina messages nga tezikwatagana naye muga nti olina okuba ne message entuufu mu budde obutuufu ate